mukama waffe yeebazibwe. Haleluya, twebaza mukama luno olunaku olulungi lwe tufunye leero. Ekitiibwa ettendo tubimuddiza. Mukama mulungi eri obulamu bwo ampuliriza. Mukama mulungi eri obulamu bwaffe ffenna abali ku mukutu. Tussa okulamusa okuva mu Sons of Sunday International, abaweereza babatumidde nnyo. Tubaagala nnyo, mwebala okwerekereza byonna nemwekumira ku Sons of Sunday okuba nga muwulira ebyo Katonda byateese ku mitima gyaffe, ku mirimu yaffe. Mukama abatuweera omukisa. Mpaamu eddakiika emu yokka mutereeze na kino ekyuma ekirala tusobole okweyongerayo. Otherwise Mukama akunkoleramu omulimu omulungi, Mukama akunjagalire. Ekitiibwa n'ettendo katubiwe Mukama. Haleluya. Yes. Ngenda kuyita mu programu zaffe mpola mpola nga bwentereza ekyuma ekimu. Programu zaffe buli Monday to Friday tubeera ku ssaawa 6 tubeera ne programu eya lunch hour special nga ssaawa zino zennyini. Haleluya. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Yes. Then buli ssaawa 6 ogw'ekiro tubeera ne midnight prayer oba gye tuyita essaala etuyingiza mu lunaku olupya. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Then buli lunaku tetumeesinga. Then buli Lwakubiri ssaawa 12:00 obudde obwa South Africa tubeera ne programu. Buli Lwakubiri ssaawa 12:00 obudde bwa South Africa tubeera ne programu eya kukuza omwana ng'amanyi Katonda, kukuza omwana ng'alimu embala ya Katonda. Haleluya. Haleluya. Yes. Lwakuna ssaawa 12:00, buli Lwakuna ssaawa 12:00 tubeera ne programu eya Ask Your Pastor. Olina ekibuuzo kyonna, olina ekikulemeredde, olina ekikusumbuwa spiritually oba mu biblically, tubeerawo ku ssaawa 12:00 buli Lwakuna. Buli Lwamukaaga ne Sunday, buli Lwamukaaga ne Sunday ssaawa 12:00 tubeerawo ne Surveying the Word of God. Surveying the Word of God oba kiyite okulambula ekigambo kya Katonda, bwe tusomera ebigambo bya Katonda ennyiriri ne tuzitegeera, oba kiwandiise Bible study. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Yes. Tubeerako ne visual message, tubeerako ne short videos eza motivational messages. Mukama akutuweera omukisa. Haleluya. Mukama akutuweera omukisa. Wakyali wakuuma akamu kaganye okuconnectinga bulungi naye nga nsuubira kagenda kuba connectinga. Yes. Kati nzikiriza nkugambye nti mpeereddwa omukisa okubanga yenze agenda kubanga ayogerako naawe. Nze ani okubanga njogera naawe? Mukama akumpeera omukisa. Mwannyinaze naawe brother ali ku mukutu ogwa Sons of Sunday International. Mukama akukole bulungi, Mukama akunjagalire. Kati yimbeyo oluyimba lumu oluvannyuma tutandike. Yimba amatendo, yimbira Mukama. Yimba amatendo, yimbira Mukama. Ye Kabaka w'ensi zonna, yimba amatendo ge. Sinza amatendo, sinza Mukama. Sinza amatendo, sinza Mukama. Ye Kabaka w'ensi zonna, yimba amatendo ge. Sinza amatendo, sinziza Mukama. Sinza amatendo, tusinze Mukama. Ye Kabaka w'ensi zonna, yimba amatendo ge. Tulisinza Hosana, tulisinza Hosana, tulisinza Hosana. Sinza amatendo ge.
tulitenda hozana, tulitenda hozana, tulitenda hozana, sinza amatendo ge, tulisinza haleluya, tulisinza haleluya, tulisinza haleluya, sinza amatendo ge. Mukama waffe yeebazibwe. Kitaffe omulungi tukwebaza, tusinza erinnya lyo, tukugulumiza, tugamba nti osaanidde, osaanidde, osaanidde Kitaffe omulungi. Ekigambo kyolese mu maseekati gaffe tumanyi kirungi era kigenda kutukolamu omulimu omulungi. Tusaba Mwoyo w'Omutukuvu atulungamye mu byonna bye tugendamu bisobole okuba birungi eri obulamu bwaffe, bitukolemu omulimu omulungi ogwo ogunaayamba ffe n'abaana baffe n'abaana b'abaana baffe. Ekitiibwa ettendo tubiddiza gwe Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu, amen. Hallelujah. Yes, nakomyewo n'amawulire agagamba I am a winner in Christ Jesus. Omutwe gwaffe gugamba ndi muwanguzi mu Kristo Yesu. Hallelujah. Tukooye okwekubagiza, tukooye okubanga tutambulira mu kinzita kinkola kitya, tujja kutambulira mu mutwe ogugamba I am a winner in Christ Jesus. Ekyo ekigambo twakifunira ddala olubereberye essuula emu olunyiriri lwa 26 mu lubereberye Genesis chapter 1 verse 26 twafuna ekigambo I am a winner. Awo we twafunira obukulembeze, we twafunira okubanga tufuga, we twafunira okubanga tujja kuba n'ebintu byonna bye twagala, we twafunira okubotola. Awo Mukama mulungi. Hallelujah. So njagala kuzzaamu amaanyi nga nkugamba n'omutwe gwaleero gugamba oli muwanguzi, ndi muwanguzi. Kino tekiyinza soboka okujjako nga twerimbise, okujjako nga twenyise, okujjako nga tusaze eddiiro ne tubeera ku sayidi ya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Hallelujah. Omutwe gwaffe gugamba I am a winner in Christ Jesus. Obuwanguzi bwo buliwa? Obuwanguzi bwo bufunira wa? Obuwanguzi bwo buyimiridde butya? Obwange nkugambye buli mu Kristo Yesu. Tuli bawanguzi abooluganda, twawangula dda. Waliwo oluyimba gwe sitaani nkusekerera tolina katebe w'otuula. Yesu yakuwangula dda emyaka 2000 bweddu. Mukama waffe yeebazibwe. Kati girimu n'emusobyo. Mukama waffe yeebazibwe. Oli muwanguzi mwannyinaze, oli muwanguzi brother. Tugenda kuba tusoma ebyawandiikibwa naye njagala kulaga Abraham ne Sarah Katonda yali abasuubiza kuva mu bo bagenda kufuna oluzaalo lw'amaanyi, abaana n'abazzukulu. Asuubiza abantu nga n'olubuto lwa Sarah terukyasobola kusitula mwana, ng'ate na Abraham takyasobola kuzaala. Mukama waffe yeebazibwe. Naye Katonda n'asuubiza ekyo kye yasuubiza. Gwe Katonda ye Katonda yennyini gwe njogerako leero, gwe njagala kutuusaako leero, nti yoyo Katonda ayagamba I am. Katonda bw'agamba I am kitegeeza waali kati. Yesterday he was. Naye aba yesterday ababadde mu yesterday yabadde I am mu yesterday. Kati kye tuyita he was past tense. Katonda erinnya lye I am. Yenze wendi, yenze mu kizibu kyo, yenze mu kusumulwako, yenze wendi. Mukama waffe yeebazibwe. Imminent, abeera wano, abeera wali, abeera wonna. Is omniscient, w'amaanyi wanjawulo. Nze nyinza kulaba wano ne wabaawo ekisenge ne kinnemesa okulaba ebiri mitala w'eri, naye ate njagala kukulaga Mukama waffe yeebazibwe nti ye Katonda alaba n'ayisa n'omu bisenge, n'ayisa n'omu nzikiza. Mukama waffe yeebazibwe. He transcends. Asukkulumye. Mukama mulungi.
njagala tugende mpola mpola ng'otegeera Katonda gwe njogerako. N'agamba Abraham nti mugenda kuba n'omwana oyo mwemuli ensigo yange enaakola kye njagala. Abraham n'atunuulira Katonda. Saara n'abisekeramu. Naye Katonda n'agamba Abraham, I'm God. Is there anything impossible to me? Mukama waffe yeebazibwe. Ffe tuli bawanguzi. Leero njagala kugamba oli muwanguzi. Katonda bw'akugamba ogenda kufuna omwami oba wafuna dda omwami. Katonda bw'agamba ogenda kufuna omulimu oba wagufuna dda. Katonda bw'agamba nti ogenda kuzimba ennyumba eba yaggwa. Ekikwetaagisa you to step in it, step in your blessing, step in the word that God has already told you, to step in the prophecy, to embrace it, but you already a winner. Teri kye tukola abazimbi mubimanyi okunsinga tuba omuntu oba n'ettaka ekibanja oba plot somewhere n'oyagala kuzimbako ennyumba. What you do, you make a plan, n'okola plan. Kati ba builders abajja ba contractors batandikira ku eyo plan ne bazimba ekyo ekiri awo. Naye gwe ennyumba eba yaggwa dda. Omanyi ekisenge we kiri, ekitanda we kigenda tunula, omanyi kabada weeri, omanyi buli kimu nga bwe kitambula, nga naye nga yesigazza bali okujja ne bagiteekako buteesi, naye ng'ennyumba yaggwa. Haleluya. Mwannyinaze muganda wange njagala kugamba buli kyoyagala, buli kyokaabirira Katonda okuwa kyaggwa dda, yakikuwa, naye kibulamu kimu kyokka. Gwe step in and put your input in getting it, in receiving it, in having it, in acquiring it. Mukama mulungi. Haleluya. Leero naze n'ekigambo ekigamba nti Katonda wo asukkulumye ekyo ekikunyiga. Yes, oyita mu mbeera, embeera nnene ku maaso go, embeera nnene ku matu go, abakiwulira abantu gawaalaala. Mukama waffe yeebazibwe. Abalaba kyoyitamu balabira ddala kinene. Ekyo kyekiri impossible ku baana b'abantu, era kyekyo ansa tosuubirayo ndala, kirina kuba impossible. Naye to God is possible. Embeera ejja kuba nnene, ejja kumegga, ejja kuyinza, ejja kulemesa, ejja kusula wansi bw'onoosigala ng'ogirabisa amaaso gano aga bulijjo. Naye bw'ogamba kojjawo gano amaaso olabise embeera amaaso g'omwoyo, awo kiba kitegeeza ati ekintu okijje mu mikono gyo okiwadde Katonda. Awo bwe tusoma ekyawandiikibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Ye Mukama. Luka 1:37. Ye Mukama Yesu Kristo yazukira mu bafu, ye Mukama. Buli lulimi lwatule Yesu ye Mukama. Luke 1:37 egamba, for nothing will be impossible with God. For nothing will be impossible with God. Kyatuuka akaseera malayika najja wa Maria oba maama wa Yesu, Mary, bwe yamutuukako n'amugamba, munnange ogenda zaala omwana, ogenda zaala omununuzi. Mary n'agamba malayika, kinaabeerawo kitya nga nze ndi mbeerera? Malayika n'agamba Katonda, tewali kizibu mu maaso ga Katonda. Kinaabeerawo kitya nange okuva mu bwavu? Kinaabeerawo kitya nange okuva mu kunyolwa? Kinaabeerawo kitya nange okuva mu buwulu? Kinaabeerawo kitya nange okubanga buli kyenkwatako tekivaamu makulu? Kinaabeerawo kitya nange okulaba nga ne mu nnyumba eyange? Kinaabeerawo kitya okulaba obuweereza bwaffe buyimiridde? Kinaabeerawo kitya ebibuuzo biri? Kinaabeerawo kitya lwakuba kusinziira nga bwe weeraba toyingirangako mu kintu ekyo, togendangako ku mulimu ogwo, tovugangako mu motoka eyo, togendangako mu ggwanga eryo,
tofunangako agreement y'ekibanja n'ogisaininga nti eri mumanyago, toyimirirangako ku bondi n'olamuza mmotoka, tozimbangako nnyumba ne bagamba nti ennyumba ya gundi, togendangako n'oyanjula nti omukyalo no wagundi omwami ono wagundi, togendangako mu bbanga kugulawo akawunti. Kati ekibuuzo naawe okibuuza, era n'omuntu gw'awulira yenna alina kukkiririzaamu ekigamba nti kinaasoboka kitya. Remember, I am the winner in Christ my Lord. The winner I will be if I remain in the Lord, like a soldier in the army, saved from the war. I am the winner in Christ my Lord. Mukama waffe yeebazibwe. Ensonga eri nti oli muwanguzi. Obuwanguzi toyinza kubufuna gwe wekka, naye buli mu Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya, haleluya mwanyinaze, haleluya wa Luganda, haleluya. Oli muwanguzi. Yesu nga tanabazaalibwa, tulaba malayika ajja wa Maria oba wa Mary, n'amugamba muntu gwe nno ogenda situla, kyogenda situla mu lubuto mununuzi. Ye n'amugamba kinaabeerawo kitya nga ndi mbeerera. Ekyo tukisanze mu Luka essula emu olunyiri lwa 2:7, Luka essula emu olunyiri lwa 7 baamaze dda okuluwandiikawo. Mukama waffe yeebazibwe. Kyenjagala kugamba ki? Waliwo embeera tonabagiyingiramu. Embeera y'obufumbo tonabagitandikako. Embeera y'emirimu tonabagitandikako. Embeera y'okuba ng'osevinga sente tonabagitandikako. Tonaba kufuna kibanja, tosayiningako agreement ya sales agreement ng'ogula ettaka, tolinyangako nnyonyi kugenda mu ggwanga eddala, tobangako mu lulimi nga si lwammwe ng'olina kucyenjinga n'okozesa luzungu oba olulimi olw'abalala lubategeera nga nalwo si lulimi lwo. Mukama waffe yeebazibwe. Kati naawe weebuuza kinaabeerawo kitya okulaba kibeerawo wali obulamu bwange nze atabeerangako mufumbo, nze atazaalangako, naye baagamba Mary the mother of Jesus. Eri Katonda teri kirema. Naawe brother, naawe sister, you are a winner already. What is required from you is to come and step in the word of God, to come and step in and embrace what God has already given you. Lwakuba kugamba mu Jeremiah nti nakumanya nga tunazaalibwa nga tunagenda mu lubuto lwa mama nali mmanyi emirimu gy'ogenda kukola. Katonda aba already amanyi by'ogenda kukola ne by'ogenda kuyitamu. Kati ye aba yakuwadde dda omukisa gwo, aba yakuwadde dda obugagga bwo. Omwami we aba amumanyi, omukyala we aba amumanyi, ebibanja aba abimanyi, buli kimu aba akimanyi, naye ekibulako you to step in. Abaana ba Isirayiri bwe baali babajja mu buddu e Misiri, Katonda yabagamba musimbule mugende mwensi gye mbawadde ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Baagenda osimbula ng'ensi already gy'eri nga yagibawa, naye ensi eyo mwalimu already n'abalimu ba inhabitants, mwalimu abantu abaayo. Naye kyenjagala kulaga ki? Ye Katonda yali amaze bali okugibajjako ng'agikwasizza abalala. Waliwo ali mu office gy'olina kutuulamu. Ontegedde. Waliwo ali mu kuvuga motoka eyo ekisumuluzo nga kikyo. Waliwo ali mu nnyumba nga ye supposed kuba yiyo oli supposed gigula. Waliwo ali n'ettaka nga ly'ettaka alikuumidde ggwe. Abaana ba Isirayiri ne bagamba mugende, ngenda kubaweereza ensi, mbawadde ensi eri mu maaso eyo we mulaga ekulukuta omubisi n'amata, ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki, nga ye eri already there. Naye mwali mulimu abantu, mwali mulimu Hittites, mwali mulimu aba Ammonites, mwali mulimu aba Canaanites, mwalimu abantu. Naye Katonda aba yamaze kikuwa, aba ayagala your face to step in, remove the feelings and put in faith. Otambule faith. Bw'osoma Hebrews chapter 11 ogenda kulaba olw'okukkiriza essula yonna eggwako olw'okukkiriza. Kikwetaagisa gobe n'okukkiriza oyingire your blessing, oyingire your marriage, oyingire your business place, oyingire your project, oyingire mu buweereza, oyingire
mu bazadde ng'oli mu luzaalo mukama waffe yeebazibwe kukkiriza naye katonda n'abaana yagiwadde omukisa n'omwami agenda kuzaala morede yamuseetinga naye oli mu kwekubagiza because of okwekubagiza buli lwokaaba ennyo n'okaaba ng'okaaba mu feeling okaaba mu attitude mukama waffe yeebazibwe toyinza kukyukira ku ddyo n'olaba amazzi aganaakuyamba gwe n'omwana wo toyinza kukyuka ku ddyo n'osuula akatimba n'okwasa ebyennyanja birungi lwakuba oba okyali mu kwewozaako nze gwolaba nasuze ku nnyanja nga ntega ebyennyanja ndi siniya tuganye ebiremye okukwasa ekiro kyonna twagezezaako biganye okukwasa olw'ensonga obadde woosuula si wewo obadde osuuza feeling obadde osuula gwe kusinziira experience yo naye katonda yakugamba suula kusinziira his willing mukama waffe yeebazibwe you are a winner mukama waffe yeebazibwe haleluya suula wenyini wekiri katonda n'agamba Aburahamu ogenda zaala Aburahamu n'amugamba olimba nze sikyagendamu ebyo ebintu mukyala wange yabigoba dda mukadde muzibu nze ndi muzeeyi ebyo mbiwulira byoyogera mbitegeera naye kizibu kala n'amugamba nothing is impossible to me akola ebyamaanyi he creates things out of nothing yagamba kibe ne wabeerawo ekitangaala yagamba kibe ebyewalula ebibuuka n'ebyomu nnyanja byonna ne bibeerawo ate kati omugamba olubuto nabaana mukama waffe yeebazibwe waliwo eggi katonda lyateeka mu lubuto lwo waliwo eggi katonda lyateeka mu lubuto lwo ng'eryo ggi baliyita Isaka tofaayo myaka emeka gy'oyiseemu ekyo ky'oyiseemu tofaayo budde bwekanawa bw'oyiseemu ekyo ky'oyiseemu naye eggi lyateeseemu baliyita Isaka lyonna eggi eryo liyimiriddeko omukisa gwo liyimiriddeko ekisumuluzo kyo eggi liyimiriddeko ebirungi byo ngamba waliwo eggi erijja otuyanye. You have toiled looking for a man. You have toiled looking for a wife. You have toiled looking for a job. You have toiled looking for savings. You have toiled to go abroad. You have toiled for, you know the story. But I'm telling you, this is the time. Katonda agenda kuteeka mweji mu bulamu bwo. Eryeji ligenda kuzaala kye bayita Isaac. Kye bayita Isaac kigenda kubeera sacrifice ye buli kimu kyonna. Tojja kuddamu kubonaabona olw'ensonga Isaac azaaliddwa. Togamba Katonda nti okiraba obudde tulina ebiseera ebisinga tugamba kati ndi mu myaka 3 ndi mu myaka 4 sinalaba musajja kati kijja kuba kitya ndi myaka 43 sinalaba mwami sinalaba mukyala sinafuna mulimu sinazimba sinakola ki. God transcends asukulumye essaawa. Abraham ne Sarah benjogerako bali mu myaka emingi ennyo okubisaamu emirundi ng'esatu okufuna ejjo dividing by 3 times okufuna ejjo baafuna omwana ate omwana n'avaamu ekyamakulu. Naawe wooli Katonda ali waggulu w'obudde bw'oyogerako ye yateekawo ezo essaawa yakumanya nga tonazaalibwa mwannyinaze yakutegeerako nga tonagenda mu lubuto lwa maama wo gwe brother. Tutandika okwemulugunya va mu eyo step genda mu step endala ey'okukkiriza. Katonda ebintu yabitonda dda mukama yeebazibwe. Mukyala wange yaŋŋambako lumu nti myaka emabega nnyo we nagenda okumufunira I think it was 5 years and mukama waffe yeebazibwe nga bamugambye mu maaso g'omwe n'amugamba nti gw'ogenda kufumbirwa omusumba ogenda kufumbirwa omwami we agenda kuba muweereza. Mukyala wange nga takyagala mukyala wange nekimuzitowerera n'akigobaganya n'akikola atya. Naye kyenjagala kugamba period yayita obudde bwatambula mukama waffe yeebazibwe haleluya. Obudde bwatambula era we yagenda okufuna gwe yateekako empeta yali mutume ayamuteekako empeta yali muweereza wa Katonda. Naye kiba kitegeeza ati already yali muwanguzi mu kigambo ky'obufumbo. Oba yatambula mpola oba kikyaleeta emyaka okuba mingi oba yatambula speed oba kyemyaka gye yayeeyo nze kyekugamba kimu bwe yagenda in
When she stepped in the word that God told her, she acquired what God promised her. The only thing you are supposed to do, what you are required of, to step by faith in what they have prophesied unto you, in what God is speaking in your ears. Waliwo ekyo kyolina okufuna naye otidde oli ku saidi owagira buwagizi mupiira abasamba naye abagenda kuwangula abagenda kwambala emidaali ba Ronaldo ba Messi gwe togenda kwambala otidde kwambala engatto otidde kuteekamu esooti otya kukuba engwala nkugambye eno reesi. Today omwami gwafumbira era omwami yenze Amos Lwabuholo nga ye Goroth Lwabuholo afumbira musumba, but this one took some good years. Why? Oyinza sanga teyakikwatirawo mu mangu, yali takyagala, yalaba mu bulamu bwe tekiriimu. Oyinza sanga kekaali kadde kakyo. Kiki kye nkugamba, waliyo ekigambo ekikugamba oli muwanguzi, waliyo ekigambo ekikugamba oli muwanguzi. Wawangula dda kyekikwetaagisa ki? Okuyimirira mu kyamagero kyo, okuyimirira mu kukkiriza, okuyimirira no stepping in mu by'obugagga bwo. Mwenna abali ku mukutu mbaaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda mwesigwa bw'ayogera n'okukola akola. Nze omwana w'omuntu nyinza kulimba naye Katonda talimba. Nti Mukama n'omwesigwa tahinduka, Mukama n'omwesigwa tahinduka, Mukama n'omwesigwa tahinduka, bigambo bye byagambire byonna naijja okubikkiriza. Katonda mwesigwa takyukakyuka, Katonda mwesigwa tabuukabuuka. Buli kigambo kyonna kye yayogera agenda kitukkiriza. Naye akituukiriza kwani? Kwoyo awaddeyo obudde, awaddeyo okukkiriza n'anoonya ekyo kye bamugambyeko n'akikwatako. Mukama waffe yeebazibwe. You already overcame. Hallelujah. Katusome. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda, God will change your messes into miracles. Kansooke ntambulira awo. God will change your messes into miracles. There are a lot of messes around your life, inside your life. Buli kimu kyokwatako kiggwa, buli kimu kyogezaako kifeebera, buli kimu kyogira bwoti kigaana. Mukama waffe yeebazibwe. Okwata ku kino ne kirema, ogenda mu bufumbo n'ofumbayo ennaku bbiri. Bw'ofumba lanchi nejja bulungi ne mugirya, sapa bagikulesanga etokota ku sigiri ne bakufubutula. Ogezezaako ogenda ku mulimu, owali repooti esooka, ey'okubiri bagamba tunaakuyita. Oyagala kugenda, oli bw'ogenda kusaba visa, ow'omu maaso bamuwa, gwe ne bakumba, ow'emabega ne bamuwa. Kwegamba ebintu byonna biri mess. Katonda agenda kubikyusa bifuuke miracles. Naye what is required of you is okuyingira mu mukisa gwo. Nze bwe baŋŋamba nga ndi muweereza ne baŋŋamba nti oli mutume, ogenda kulagula amawanga, ogenda kuba w'amaanyi, ekigambo kya Katonda akiteese mu kamwako, ng'oli abyogera nga ndabira ddala, I think muyaaye, olw'ensonga nali neetunuulira nga ndabira ddala nkyayogera si kyekyo. Mukama waffe yeebazibwe. Naye leero ate bwe mpulira nga ebigambo bye njogera ng'ate byogera ku Yesu, ate ne nzijukira oli ayandagula ekyo yakiŋŋamba 2001 around mu gw'omwenda. Naye today is a different story. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Nze gwe mulaba nakuba omupiira mu byuma by'abalokole nga siri mulokole nga mbagoba bave mu kisaawe tusamba omupiira. Nali mulalu nnyo. Waliwo agenda kunsitukiramu ng'ate nali mulungi mu byokulwana ebyo ng'ayagala kuleeta olugezigezi n'enyimirira twekube. Mukama waffe yeebazibwe. Twekube mutulabe. Kati ne wabaawo n'amugamba muleke. Omuzungu gwe baali bakyaziza n'agamba mumuleke oyo omuvubuka. Ne bandeka. N'aŋŋamba muvubuka gwe bujja kukya lumu. Omupiira gw'okubye mu byuma by'abalokole wabeewo agukuba mu byuma byo ng'oli mulokole ng'oweereza. It took some time nga siri mulokole n'ebigambo bye nga sibitegeera. Nali mpeereza nga ntandise kuweereza door to door, street to street revival services nga ngenda mu madistricts. Bwakya lumu ne ngenda mu kitundu kye bayita Hapuuyo ne mpeereza ebyuma byali byange ne ntandika okuweereza mu kisaawe. Omuvubuka n'avaayo n'akwata omupiira n'akuba mu byuma byange, n'akuba mu byuma byange.
wano wenjogerera waliwo nasobola testifying lwakuba yali akyazizaamu abazungu abo yali taatawe n'essaawa zino mulamu n'akuba mu byuma byange neezijjukira ekigambo muweza wakati nakyeyogera sometime back nti naawe omupiira gw'okubye mu byuma bino bagenda gukuba mu byuma byo ng'obuulira enjiri nange omuvubuka baali bagenda musituukirira lwakuba nali nsabye gavumenti poliisi nali ngitegeezeza LC ngitegeezeza n'ekyalo mpandiseemu nga bamanyi ngenda kujja ne baagala kumukuba ne baagala kumuboneza ne mbagamba muleke bulikya naye nga bakuba omupiira mu byuma bye nga si mulokole naye wetwogerera wenagenda okuviirayo nga mulokole n'okuweereza aweereza kati simanyi oba naye omupiira bakuba mu kiki eŋŋamba oli muwanguzi mulokole oli muwanguzi ebyokulwanyisa byaffe sijja kusomayo naye bw'oteekako 2 Corinthians chapter mukama waffe yeebazibwe 2 Corinthians chapter 4 verse 10 ebyokulwanyisa byaffe si bya mubiri si bya musaayi tetulwanagana na mubiri na musaayi tulwanagana nayo yafugira mu buwengula wandiika nkyogedde bwogezi 2 Corinthians chapter 4 verse 10 ebyokulwanyisa byaffe si bya mibiri bino nga bw'olaba emmundu za Museveni n'abo abalina ba presidents abalala never it's not like that my brother not like that my sister gwe tulumbagana naye afugira mu bwengula tumukubisa byakulwanyisa birala mu byo mulimu n'okukkiriza mu byo mulimu n'okumalirira mu byo mulimu n'obujulizi mu byo mulimu omusaayi gw'omwana wa Yesu mu byo ebyokulwanyisa mulimu ennyimba ez'ettendo ez'okusinza wawangula dda mukama waffe yeebazibwe hallelujah I thank God for you just understand that it's by faith olinnya mu bibyo it's by faith obikwatako it's by faith owangu ofuna kye bakusuubiza ati weerabira bayibuli yakugamba ki ebyawandiikibwa bigambye ki nabbi yakugamba ki omusumba gwobe ayogedde ki njagala kuzaamu amaanyi nga nkugamba mwannyinaze nga nkugamba brother oli buwanguzi deve ekulimbalimba mukama waffe yeebazibwe Mary the mother teyafuna musajja yamuteekamu olubuto lwa Yesu naye yafuna olubuto why because nothing is impossible to God embeera ekunyiga yeese ekunyiga n'aboogibuulirako bonna bagiraba nnene kyoyitamu kinene yes tukikkiriza naye jjawo amaaso g'omubiri oteekewo amaaso g'omwoyo tugenda kusoma Ephesians chapter 4 verse 20 to 24 awo twogera ku attitude kyenkusaba change your attitude towards the way you do things. You have been doing them in a different way, now change and do them in a different attitude. Mukama waffe yeebazibwe tuli mu Ephesians hallelujah twakusaba Ephesians 4:22-24 mukama waffe yeebazibwe egamba you took off your former way of life. You took off your former way of life. The old self. That is corrupted by deceptive desires. You are being renewed in the spirit of your minds. You put on the new self, the one created according to God's likeness, in the righteousness and the purity of the truth. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Nti weeyambulako omuntu omukadde oyo omuntu ajudde enkwe ajudde obubi ajudde ebikolwa ebyedda wafuna omuntu omupya wakyusibwa kati yambala omupya oyo atondeddwa Katonda akukomyawo mu kufaanana kwe mu butuukirivu n'omu bulungi obw'amazima. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya haleluya. Kankubuulire obadde olina ebintu engeri gy'obirabamu, obadde olina ebintu engeri gy'obikwatamu, obadde olina engeri gy'otambuzaamu ebintu byo, change your attitude so that you can also have the changed results. Naye bw'obeera mu ekyo ojja kubeera mu ekyo omalirize nga
mukama waffe yeebazibwe nga tolina kyokyusizza olw'ensonga okyanywa omwenge era osuubira ti bigwo binuubule n'okuyomba okutaliwo nsonga okyali munafu era osuubira ki okubanga tolina kyolina at the end of the day. Mukama waffe yeebazibwe. Naye bw'onookyusa attitude yo ebintu n'obiraba mu style endala n'omanya it's you to do it, then all will be well. Remember, Paul said this is a race you have to run so as to get that prize. Olina kudduka, olina kubaako kyokola. Bible etugambye Ephesians chapter 4 verse 22 to 24 egambye, you were taught with regard of your former way of life to put off your old self which is being corrupted by its deceitful desires. Olwabiri musatu egamba to be made new in the attitude of your minds. Be made new. Wefunamu ekipya mu ggwe, baako enkola endala, baako endowooza endala. Toweeraba mu baferiyazi. Gurupu gy'olimu gitegeere, yogera biki, etambulira mu biriwa, ye ekola bitya. Excuse me. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Katonda asukulumye obudde. Oli mu kutya obudde abusukulumye. Katonda asukulumye challenges zoyitamu. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda asukulumye ne limits z'omuteekako. Nze kati olaba webukeera bagenda kuba kiri bwekiti, bwekikola bwekiti, nze kati mpereddwayo ebbanga bweriti, nze nsigazaayo bagamba omuntu bw'atuuka mu myaka 35 bw'aba mukyala okuzaala afuna difficulties in giving birth. Toteekako Katonda limits. Mukama waffe yeebazibwe. Oli musawo yabyogera naye n'omusawo yatondebwa Katonda. Hallelujah. Katonda asukulumye. Katonda asukulumyiza omniscient. Katonda ye ali wano, ali wali, ali wonna. Musa n'amubuuza erinnya lyo gwani, n'amugamba I am. Nze. Mu kizibu kyo yeye. Mu kyoyitamu yeye. Mwanyinaze. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Ekikutulugunya kyonna Bible etugambye bw'osoma Mukama waffe yeebazibwe mu bbaluwa ya Yokaana, ebbaluwa ya Yokaana esooka essuula 5. Hallelujah. Olunyiriri I think Mukama waffe yeebazibwe kantuuke mangu mangu. Tujja kusoma okuva ku lunyiriri olusooka tusibire ku lwokutaano, naye ensonga zange ez'amaanyi nzaagalira ku lwokuna n'olwokutaano. Katusomere ddala ebbaluwa ya Yokaana essuula esooka olunyiriri olusooka mpaka ku lwokutaano. Mukama waffe yeebazibwe. Everyone who believes that Jesus is Messiah has been born of God, and everyone who loves the Father also loves the one born of him. This is how we know that we love God's children, when we love God and obey his commandments. For this is what love for God is, to keep his commands. Now his commands are not a burden, because whatever has been born of God conquers the world. You have already conquered the world because you are born of God. You believed him. You took him as your personal savior through his son Christ Jesus. He's the way, the truth, and life. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. You've come, because whatever has been born of God conquers the world. This is the victory that has conquered the world. Our faith. Our faith brings that victory. Is when we conquer the world. What is your faith telling you? What is that attitude telling you? How are you handling it? Praise be the Lord Jesus, my sister, my brother. Praise be the Lord Jesus. It's your attitude. It's the way you say things. It's the way you handle matters. Don't put limitations on your life. Don't think that time is enough to stop you to achieve what you want to achieve. Don't think that challenge that you are facing is too big. Yes, the mountain may be big as Everest. It might be big like that. The storm that you are in may be stronger, yes, but nothing is impossible before God. He will rescue you. He will revive you. He will help you out. You just have to step in with that
faith that God gave you. Praise be the Lord Jesus. And who is the one who conquers the world but the one who believes that Jesus is the Son of God? Nchimanyi oli omu ku abo abakkiriza nti Yesu ye mwana wa Katonda. Brother, nkulekera ekigambo. Be courageous and stand still. Be courageous and be strong. Be courageous. Bw'owulira ekigambo be courageous kitegeeza ki? Relax, my brother. Relax, my sister. God is at work. God is in control. Be courageous and stand firm and stand strong. Kitegeeza ki? Be contented. Wait upon the Lord. Take heart. Katonda agenda kukolamu omulimu omulungi. Katonda agenda kuwa essanyu. Already ebyo byakolwa biri eri, byagala just gwe okutambula okubikwatako, byagala gwe okutambula okubituukako, byagala gwe okutambula okubifuna. Mukama yeebazibwe w'oluganda. Mukama yeebazibwe mwannyinaze. Hallelujah. Njagala kuzaamu amaanyi nga mmaliriza nga nkugamba. Ekintu kiri wakati wo naye Katonda tomunenya. Already obuwanguzi yamaze bukuwa. Already obuwanguzi wamaze obukwatako. Mukama waffe yeebazibwe. Lwanyisa okufuna ebisuubizo byo. Tolina gw'ogenda kwekwasa yenna. Lwakuba already byakuweebwa ate weebiri. Mukama akunkoleremu omulimu. Mukama akusumulule. Mukama akunjagalire. Akuzibule amaaso. Olabe eby'obugagga bwo. Olabe omwami wo. Olabe omukyala wo. Olabe omulimu gwo. Olabe ennyumba zo. Olabe ebibanja byo. Olabe ebidduka. Olabe abaana bo. Olabe emirembe gyo. Olabe essanyu lyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekyo kyonna ekibadde kiziyiza, ekyo kyonna ekibadde kiremesa, ekyo kyonna ekibadde kyezinzeemu, nga kikufiiriza essanyu, nga kikulemesa kukwata ku Namulondo wo, nga kikulemesa okusikrosinga okugenda emitala w'eri, kisazebwamu kaakano, kimenyebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kisuulibwa wansi. Katonda ateekawo omutindo, Sitaani wabadde ateesa enfuufu. Nsabira brother gw'awuliriza, nsabira sister gw'awuliriza, leka Mukama akolemu omulimo, leka Mukama akolemu ebirungi, leka Mukama akutunuulize ku bigagga bwo, oleme kukutunuulirako kwokka wabula obukwateko, oleme kubukwatako kwokka wabula obweyagaliremu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu ogenda kweyagalira mu bufumbo bwo, ogenda kweyagalira ku mirimu gyo, ogenda kweyagalira mu projects zo, ogenda kweyagalira mu mawanga g'ogendamu, ogenda kweyagalira mu bibanja by'ogenda funa, ogenda kweyagalira mu bidduka, ogenda kweyagalira mu luzaalo, ogenda kweyagalira mu mirembe gy'agenda kuwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, nga teri kyonna ky'otya olw'ensonga Katonda agenda kuba akutta abalabe bo nga abateese wansi w'ebigere byo, nga bafuuse kasituulu k'ebigere byo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkusabira omukisa ogutaliko buyinike, nkusabira okulaba ebyamagero byo, nkusabira okwetegeera nti you are number one not number last, nkusabira okutegeera you are the chosen generation, nkusabira okumanya nti you are priesthood, nkusabira okumanya nti gwe Katonda yakukola ng'oli unique mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkwetolozaako obukuumi bw'omusaayi gwaleka ku muti, ekitiibwa n'ettendo biddire Mukama waffe Yesu. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe egitaggwaawo. Amiina. Mukama akumpeera omukisa. Weebale kuwuliriza, weebale kubeera wamu naffe. Nkusaba beera ng'osharinga messages no nga ziri live, beera ng'osharinga, beera ng'okomentinga, beera ng'olikinga, ate dduka emisindo otuuke ne ku YouTube channel naye eri mu Sons of Sun International. Like, comment and subscribe. Mukama akutuweera omukisa nga tusisinkana essaawa 6 ogw'ekiro, midnight prayer. Ekitiibwa n'ettendo biddire Mukama. Amen.